Akaseera kano kabeera ka alipoota ya mbeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwako bya mbeera z'obudde. Omwanjuzi nze Kituusa Mohammed. Enkuba yatonyeeko mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okusinziira ku alipoota ze tufunye. Masindi yapimye milimitazi 3.4 so nga ate Mbarara milimitazi 5.4, wabula eri ewaddala yapimye milimitazi 19. Waliwo ekifaananyi ekikubiddwa Ssemugenze kitulaga omukuubo gw'enkuba gukyekuumira ebitundu ebisangibwa eri ebugwanjuba bwa Ssemazinga Africa, wadde nga waliwo empeweevu ezikuntanga ziva mu gabira g'e Congo okwolekera ensi yattu. Wabula era batugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde mu biseera eby'okumakya. Tusuubira omusana okwaka nga gukubako mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okuggyako eri mu bizinga by'essese y'okusuubirayo olwandagirize. Wabula era tusuubira embeera y'obudde eno okukyukamu katono mu biseera eby'olugulu nga tusuubira enkuba okutonya okusiga ddala ebitundu ebiriraanyawo olusozi lw'Enzooli ssaako naawo Mbarara ng'okiiba oddaawo e Masaka, so nga ate ebitundu by'eggwanga bisigadde omusana gujja kwaka era nga bwekubakwamu. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku Bukuma, ebbukuma erisinga obungi lijja kuba wakati wa 32 okutuukira ddala eri 34 mu Karamoja. Ebuvanjuba tusuubira ebbukuma okuva ku digirizi 31 so nga ate ekibuga kyaffe kikulu Kampala 28 awamu ne Masekati okuva ku digirizi 30 so nga ate eri Kasese 31 Kabale okuva ku digirizi 23. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde tusuubira enkuba okutonya mu kibuga Dar es Salaam, ebbuguma okuva ku digirizi 28 so nga ate e Dubai omusana okwaka ebbuguma 36 e Beijing okuva ku digirizi 27, New York 17. Tuyanze okubeerako naawe, beera bulungi, bweraba.